Njebaleko ono amusiizira okubanga muwuliriza omukutu gwaffe guno ogwa The Kampala Post. Amawulire agatali malungi mu nkambi ya NUP, Local People Power, nga omu ku bo ye Muhammad Ssegirinya eyali yalondebwa kubwa MP Kawempe North, nga omu eyali amudiridde amanyiddwa nga Kidandala. Kidandala naye bajja babiri kuvuganya ku kadi ya NUP oba mu kamyufu ka NUP, naye Sulaiman Kidandala n'abeera nti teyalondebwa era yasalawo okujja ku lulwe ku bwannamunigina. Naye bwamala okujja olulwe ku lwabwannamunigina, Ssegirinya n'abawangula bonna. Kati Kidandala ono abadde ne gunne ofiisi eyiye mu NUP, ngira ku head office za NUP ayinawo ofiisi eyiye ku bubwe ng'omuntu gye baamuwa, meaning nti era abadde asasulwa era ng'akola. Naye nga bwe mmanyi omusajja ono nti era yajja n'alyako olukwe mu Mayor Erias Lukwago era ne baawukana bubi. Nakati kitandise okulaga nti omwami ono alayika ayina gw'akolera kubanga akolera jjajja mwami. Kidandala nono we bikkidde atutte omusango n'apetisoninga nti Muhammad Ssegirinya empapula ze yakozesa okuregisteringa mu kwesimbawo kwa paalamenti zaali feeki. Era nga Kidandala alumiriza Ssegirinya Muhammad okuba nti yakozesa empapulwa ezitaali zize eziri mu mannya aga Nampijja Sarah naye not Ssegirinya Muhammad. Kati wano eno Ssegirinya yandisubwa okuyingira paalamenti so nga byonna bibadde biwedde ng'alinda kulayira kwokka. Naye katulinde tulabe kubanga bino byonna bikyali mu mpapulwa, katulinde kkooti byenebe esazeewo in case nga byeyongeddeyo bwe biti. Twandirabako Moses Ssebunya kye yakola Wakayima Musoko ono wa Nansana Municipality nga bambi musajja wattu Ssegirinya akomye ku munaabo. Naye katulinde tulabe kubanga bonna nsuubira balina bannamateeka bonna batannaba kubanga musubscribinga ku mukutu gwaffe guno gwa The Kampala Post. Tubasaba mbeere nga musubscribinga n'ebinaaba bisinzeewo okuva ku bino tujja kuba tubibaleetera mubeere bulungi.